Mwike jange na kusumuza abidi mwenye jigenda kuwa juweze miaka tanu musamvu. Buchanga majiga militono bote galumbu buwaka waka buwa Buganda. Echali tirasaka waka Edward Muteesa woku bidio kugenda mbuwa nganguse. Obule chavira kukulumbo lubiri lunova anjibuli omwa bitaputa bulala. Ngidaba singa wabitaputa kusinzira kuludalwe baguwako. Mukasera kukulumbo lubiri. Enkolagana ya Buganda ne Bunyoro yali tennaba kutereera oluvannyuma lw'akalulu akaali kakubiddwako ekikungo oba kayite referendum nga referendum ono yali akubiddwa mu masaza abiri Buyaga ne Buganga isi era akalulu kagenda okugwa nga Buganda erina okuwa Bunyoro amasaza gano kyokka nga mu kusooka akalulu nga tekannakubwa Kabaka Edward Muteesa II yali ategeezezza nga bw'atayinza kuwa Bunyoro masaza gano. Ebyo nabyo ngo bitadde ku mabbali. Waluo na insonge ya liwomu likumurwe nankaga mwetano. Ngoboli yao yemu kukanaru zale ya vira Obote okulumba Kabaka Muteesa II. Mulikumurwe nankaga mwetano. Waluo lusisi nkanaru waba kulembeze wogu wangu wa uluwa tula mutauni ye Fort Poto. Yadengo lutula lwali mu matwale gomu kama watoro. Obulo lukungana lunoru waliru itidwa Kabaka Muteesa II. Iranga miti ingenu ya limu waka waka watano. Okwali kyabazinga wa Busoga Wilberforce na Diope, owankole Charles Godfrey Gasiongo II, omukama wa Bunyoro Mwinyi II, Muteesa II okuva mu Buganda, ne George David Kamula Sirukidi III okuva Etooro. Mukadde ako, Edward Oche yali District Administrator muite D.A. Wahoima, yali yawasa muwala wa muganda w'omukama wa Bunyoro omukama Mwinyi II. Ocho, yategeza nti olunaku lumwaka ungezi mwezi ogw'okutaano lukumulwe ndankaga mwetaano. Omukama wa Bunyoro Mwinyi II yamuyita agende mu lubiri mu bwango bw'ekitalo. Ono bwe yagenda yo, yamukakasa nti byagenda okumugamba tannaba kubibuulirako muntu yenna kabiri Katikkiro we. Bye yamugamba, byali byekuusa ku meeting yali etudde Fort Poto, Kabaka wa Buganda mwe yaleetera ekiteeso eky'okuggyawo Obote, ekintu ekyawagirwa kyabazinga wa Busoga yali Vice President akaseera ako. Kabaka yategeeza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe gwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ekintu ekyawagirwa kyabazinga wa Busoga yali Vice President akaseerako. Kabaka yategeeza nti singa Obote avaawo, semateeka wakukolebwamu ennongoosereza, bakabaka n'obwakabaka bwabwe bwongerwa obuyinza, ate olw'obuyinza bwa gavumenti y'owakati bukendeezebwe, naddala mu kufuga obwakabaka. Era nga bakulembeze b'ennono bano, okukiwagira kyekyokka ekyali kyetaagisa. Obula Kabaka Muteesa yabategeeza nti okujjawo Obote tekitegeeza nti bagenda kujjawo UPC oba okugijja mu buyinza. Yategeeza nti kasita Obote avaawo bagenda kufuna omuntu omulala agenda okumuddira mu bigere era ng'ava mu UPC. Okusinziira ku okyo, agamba nti okujjawo Obote kyali kitegeeza kumutta era nti ng'abamu ku bannakibiina mu UPC nabo baali baagala Obote onaggibwewo era nga bawagira ekiteeso kino. Wabula ye omukama wa Bunyoro yali mweraliikirivu ku masaza abiri ge yali yakafuna okuva ku Buganda. Omukama yali atya nti singa Obote aggibwawo, Muteesa n'asigala nga ye President ate n'ayongera okufuna obuyinza, ayinza okusazaamu ebyava mu referendum 1994 eyasalawo nti Bunyoro aweebwa amasaza abiri Buyaga ne Buganga isi. Omukama okutya okufiirwa amasaza gano yali akwesigamya ne ku byaliwo ng'okulonda kugenda okubeerawo. Mukadde ako Kabaka yaddira abaalika abalwanyi be 10,000 n'abasenza mu masaza gombi. N'olwekyo ng'omukama bino bw'abigattagatta alabira ddala ng'amasaza gano gayinza obutamuweebwa. Era wano omukama kye yakola kwe kufuba okulaba ng'ategeeza Obote ekyaliwo era ng'obubaka alina kubuyisa mu muka muwala wa muganda w'okyo. Okuzzayo mu lukuŋŋaana, omukama ye teyanyega ku nsonga eno ng'okusirika kwe abasigadde baakitwala nti akkiriziganyizza nabo kuba tewaali n'omu yali akiwakanyizza. Olw'okuba okyo teyalina ngeri gy'atuukirira Obote butereevu, yayitira mu eyali akiikirira General Service Unit ku disitulikiti. Ono ye yamutwala ewaake n'adogo, kyokka bwe yamutegeeza ebigambo ebyali bimugambiddwa,
Adoko ya mweba za chokana mutegeza angabo ya badafu nye dama ulirago. Na gata konti chongira kukaka sabi ya funye danti bitufu. Mitingi ya football tonge wede. Yoji magezeo mkupa minister bali wa manyiki duo kufa mchitundu echebu nyura akadako. Yatandiko kubanga meetings kufamu yeri mchitundu echeho imabuli weekendi. Magezi, yale agala abakozi ba government abagatte mu mirimo gy'ebyobufuzi obufuzi. Obulo chokuba nti yali akulira abakozi ku district. Yamutegeza nti baba abakozi tebajja kwenyigira mu nteekateeka ze. Weewaawo tebajja kuziwakanya. Ekyokuba nti okyono ye yali DA. Era yali ssentebe w'akakiiko k'ebyokwerinda ku district. Era nga meetings z'amagezi ze yakuba ngono yaziteekanga mu lipoti y'ebyokwerinda gye yawanga bakama abe. Magezi, mu meeting muno yateranga okubeera mu Grace Ibingira, Barack Kiria, Mathias Ngobi ne Dr. Emmanuel Rumu. Nga ba minister batano bano oluvannyuma bakwatibwa ne baggalirwa ne babaggulako omusango gw'okwagala okuvunika government. Kyokka ekyaleetera Magezi ne banne obuzibu kwe kubeera nti Magezi y'ebintu bye yabikolanga mu lwatu nga talina gwakweka. Nga kwe kuli ne John Kasigwe yamubeeranga ku lusegere buli kadde. Oni yavangayo mu lwatu n'ayogera enteekateeka za Magezi. Era nga bwe babeeranga mu bbaali emu bwe baasisinkananga, musajja mukulu ono John Kasigwa olwateekanga omwenge mu ttama ng'atandika okubyogera nga Magezi bwe yabategeezezza nti akaddeko Obote kaweddeyo akaddeko n'abagenda mujja mu buyinza. Era nga ne Magezi mwennyini omumwaga teyagukuumanga ng'eggwanga ligenda mu kujaguza obwetwaze mu 1905. Magezi ono yatwalako Christine Nyakatula mukazi wa Ocho mu kitundu eky'Ehoima. Gono yali agenze kuliza lunaku lw'ameefuga mu maka ge. Olunaku olwo yali apangisize emmotoka ekika kya Pijot 54 nga yali agivuga yeka ijje yali akola mu minisitule y'amagezi ya Waxi. Era mu mmotoka eno mwalimu omusajja omulala eyali ayitibwa Isingoma ng'era ono naye yali mukwano gwa Magezi. Christine yali atudde muto gw'emabega ne Isingoma ate ye Magezi ng'atudde mu gw'omu maaso. Wabula we batuka ku ssomero lye wampeewo ku luguudo lw'Ehoima nga wakaveeka kiri. Magezi yategeeza Christine agenda agamba ebbaawe nti gavumenti yaabwe tekyaliwo. Christine kyava amubuuza nti ate gwe minisita. Magezi kwe kumuddamu n'amutegeeza nti gwerinda olaba abaganda kye bagenda okukola. Ono n'agattako okumutegeeza nti Obote tagenda kuva mikolo gya meefuga nga mulamu. Christine ekyokubira nti yali mukyala wa DA. Ebigambo bye baamugamba nti yabisirikira busirikizi era yagenda n'abigamba bbaawe. Kyokka ate ye ky'olwabimugamba nti yabitwalanga kikulu era nga yalwawo okubitegeeza abakulu. Ocho yalwawo okutegeeza bye yali alina okugamba ebigambo ebyo kuba muli yali akimanyi nti ne bw'anaabyogera tewali kyekigenda kukyusa kubanga yali omuduumizi w'amagye Brigedia Shabani Opolot yali ku ludda olwali lwagala okuggyawo Obote kubanga ono yali yabakakasizza dda nti Obote bagenda kumumaliriza ng'ali mu kwekenneenya paleedi. Wabula nga wayise miezi mitono nnyo nga n'emikolo gya meefuga gimaze okuyita, baminisita bonna bali basisinkana Magezi baakwatibwa. Wabula nga okwatibwa kwa bano tekwewuunyisa bantu b'omu kitundu eky'Ehoima kubanga abasinga bonna bali bawulidde ebigambo ebyavanga mu nsisinkana ze baabeerangamu. Wabula okyagamba nti mu kwongera okwekenneenya yakizuula nti baminisita b'Obote nabo abasinga baali baamuvaamu olw'enjawukana ze baali balina. Enjawukana za bano zali zaavira dda ku ndowooza naddala ku nsonga z'ebyobufuzi. Wabula okuzzaayo ku nsonga z'okyo, ono yategeeza nti enteekateeka ezaali zikoleddwa okuggyawo Obote zonna zaagwa butaka. Era bano ne basalawo okubeera nga banoonya pulaani B. Pulaani B yaleetebwa yali yaakulaba nga balwanyisa gavumenti ey'owakati nga bakozesa Kabaka. Era nga bano baakola enteekateeka Kabaka agenda agula ebyokulwanyisa. Era ng'enteekateeka eno abakessi b'Obote baagimanya. Olwo mu 1906 olubiri we lwalumbwa, okyagamba nti yakyewuunya nnyo kuba yali akimanyi nti akaddeko na kyakubeerawo. Era nti amawulire g'okulumba olubiri bwe gaatuuka mu kitundu eky'Ehoima, Okyo teyamanya omukama wa Bunyoro ki kye yaliko akaddaako, kubanga teyamuyita kugenda mu lubiri lwe, ate era Okyo teyafaayo kugenda kumulaba ki ky'agamba. Wabula ate bo bannabyabufuzi okuva mu kitundu ekyo, era abasinga tebeewuunya kubanga bangi baategeeza nti Buganda yali mulabe waabwe okuva edda. Yadde nga tewaliwo okujaganya mu bannabyabufuzi, wabula mu bantu ba bulijjo batonotono okujaganya kwalabibwako mu bitundu ebyo ebya Bunyoro. Nga wayise ennaku nnya zokka ng'obulumbaganyi buno bukoleddwa, musajja mukulu ono Okyo baamuweereza obubaka obumutegeeza nti akyusiddwa ave mu kitundu eky'Ehoima agende mu Kampala mu bunnambiro.
Mukadde akona agamati yatyo kutambula kubanga embeera yali ya bunkenke naddala mu bitundu bya Buganda. Ocho yali aine motoka bbiri ekika kya Land Rover eza Special Forces ezaali zimuwerekera era zino yazikozesa okubeera nga bamuwerekera okugenda e Kampala. Ono agamba bwe yayingira ebitundu bya Buganda mwalimu akasirise kwotalabanga era ng'enguudo okuva mu kitundu ekya Kiboga zaali zisaliddwako ng'endala zisuuliddwamu emisanvu era nga n'entindo zaali zimenyeddwa. Ocho agamba nti basalawo okukozesa bukubo bwa mu byalo okusalinkiriza obulanga n'amakubo gonna gaali masirifu nga temuli yadde atambula ng'ogyeko emmotoka ye gye yali alimu n'endala ebbiri ezaali zimuwerekera. Ono agamba nti bwe baatuuka mu kitundu ekya Busunjo basangawo omusirikale yali agambibwa okuba nti yali attiddwa abantu abaali bali mu kwekalakaasa olw'okulumba olubiri era nga kyategeerekeka nti oluvannyuma lw'ennaku ssatu nga bamaze okulumba olubiri waliwo abasirikale abalala basatu abaalumbibwa era ne battibwa ne babakumako n'omuliro. Musajja mukulu ono kyo kyaddaaki yatuuka Entebbe era ng'abakulu mu civil service bamuwa omugugu gwa files ezaali ziwererako ddala ezoogera ku Buganda ne bamutegeeza abisome. Era ono ne bamutegeeza nti Buganda esaliddwamu disitulikiti nnya era bw'atyo n'asindikibwa okubeera district administrative officer wa district y'e Masaka.